Gasimbagana ne bannamawulire mbabuuzaako nate nti mwasize mutya basebo ne bannyaba abatuliriza enkya ya olwaleero. Ababuuzaako Dick Nvule ku lwa munnange Peter Kibazo bangambye nti yafiiriddwa tasobodde kujja kutwegattako kitalo nnyo. Tubaaniriza nnyo nate abatuuliriza enkya ya olwaleero. Lunaku lwa mukaaga okuva ku ssaawa 4 paka ssaawa 6 tubeera wano nga tutunuulidde ensonga zibadde mu wiiki mu programu yaffe ey'Agasimbagane ne bannamawulire. Olunaku lwe lusembyeyo mu mwezi guno ate era olunaku lw'enkya lwe bagenda okutuuza Ssaabalabirizi wa kkanisa ya Uganda omujja. Tubaniriza nnyo nate Siraaji buuza kubatuuliriza. Abatuuliriza yonna gye muli tubalamusizzaako nnyo abafuniddemu nga muganda wange Tamale Mirundi yayiseemu ekyuma kya miliyoni 3 n'abafiiriddwa Katonda abasaasire ddala bano abaana abato abavubuka abafudde wiiki eno omuwala Nabukenya ne munne Daniel. Yes. Sebo Charles Romsha nabuuza kubatuuliriza. Abatuuliriza abaagalwa ate okusinga nnyo ab'emyoyo emirungi yenna gye muli, Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa, musiima nnyo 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 olwokuba nti nkyali mulamu, ali ne musaba mbe n'obulamu, n'ensabira abali mu studio kuba n'obulamu, nammwe abatuuliriza yenna gye muli okuba n'obulamu, mikwano gyange mwenna omanye kati ekikulu bulamu. Waliwo embeera si nnungi, obwana buyina ebifuba but nange nyina akayina ekifuba naye waliwo kye nazudde naye nafunyewo dokita omulago ebyekifuba. Waliwo there is Lung Institute kati waliwo kye yambuulidde neŋŋaa kankyairinge ne mikwano gyange. Buli omwana buli lwakolola tuddukira ku antibiotics naye ng'ebiseera ebingi osanga nga tewali infection. Yes. Actually infection ejja ndowooza oluvannyuma lw'ennaku nga nnyo bamu. Simanyi. Goyanga abakozi kati goyogedde nga expert gatandise kwogera nga expert. Nange waliwo omusawo eyaŋŋamba. Oyaŋŋamba kati ekiriwo mu clinics olwokuba bali baagala kukola balina contacts n'abasuubula eddagala right, baba baagala eddagala lyabwe ligende. So nsaba abazadde mwana mutwale wali bamuchekinge balabe ziyinza okuba nga actually cough ekigireeta izi wajibagita reaction ku these triggers, change of weather, pollution, those are triggers. Kati gozisa allergies naye ziyazise trigger andi trigger olyanza ogamba emandu so y'emundu gyogerako. Okay, triggers kati omuka omwana kumutwala mu kiyunge zimu zi perfume ebika bya moloka bino bidizol ebyo so ninga kanshining this because mbadde mbonyabonye ne antibiotics. Mwana wajira mbwata antibiotic intravenous almost every week ngoli ku intravenous ninzo okutegeera it is these triggers. So kati ebyebireta ekifuba obitreating otya anti kati bisigadde bya specialists naye suga anti bleach ebifu ebimu bya infection. I'm not ruling it out. We know the TB uyinza kuba nezi bacteria n'ebirala but suga anti buli kukolola kwonna is an infection. Yes. Suga anti buli headache yonna oyina okubeera ne panel, oyina okunoonya ku lwaki what we call sinuses. So binebiso muzita ki so nkole wagulu enyindo awo na waliwo system yawo eyina problem. Suga anti buli fulu yonna gy'ofuna bulwadde because sino system zigulawo ekyo balaba eriiso liyinza okuleeta amaziga nga lyeyoza gonoloza ntoli akaaba omukazi we yamuleseeyo kati girlfriend we yakuleseeyo kyoboka nsonyiwa but national I thought I should share this knowledge. Ayina mpromises nja kukibuulira ensi nanti teyakubwadde eddagala kikuba bwagamba nti si buli kifuba nti weetaaga antibiotics kati yagambye nti bekiba kitandika omwana omuwaaki. Genda nkugambe waliwo Lung Institute nga bw'olya Cancer Institute, waliwo Mulago Kisawo Hospital bw'olaba nga kikusukiriddeko ng'omwana ataresipondinga omutadde ku cough syrups tebijja genda you go there and find out. Okay. Because bayina equipment and they have specialists. Webale nnyo Charles. Siraje kankomewe uwo.
njagala otuyiseko amawulire mu wiiki gano ogalabye otya wiiki eno gye tukuba amabega amawulire ndowooza oyinza gatandikira ku wano mu Uganda lokale ondaga bukedde my holy pontiff ezige ekyafuuse mulago it's okay naye papa naye ajja mulago enyonyi zitandika okukola ndowooza ku Mande eddagala lyafunyise okuva Germany lyafuuyira incidentally balabudde abazirya naddala mwakyoli nti begendereza okulya ezifuuyiddwa eddagala lya bulabe nakyogerako zino enzige emmere teriiyo bamala okukungula ekyo kimu ekyokubiri bweba nga kyezoonoona mmere abantu bagulire emmere stock food but kati bwozifuuyira ate nga omanyi bwe banaazirya bajja kulwala bafe then why do you do it nedda ekyokuzifuuyira of course balina ozifuuyira kuba ziyinza okutta obutonde naye waliwo ekintu kye tutannaba kwogerako Charles gwe otegeera ennyo ebya science waliwo kye bayita ecosystem ojja genda ozifuuyire ekyo nakyogerako luli ottiremu enjuki olemese pollination ogenda mu maaso you know kati ministry yeeteeseteese ku bino byonna sirajja gwotubuulira story ebyo tebimanyi kuba olaba bookya n'okwokya ekibira nga bazuuta bandisabye nnyo ne zijja embalala zijjaawo Mwankole awo wajja kubeerawo debate lwaki Mwankole wabaawo debate nga bwezibeera mu Eastern Uganda obaka zijja kutuuka kubanga tezirina geeji eri singa zisookedde Ankole kati singa debate eri balance egulira eddala wiiki eno ebadde ya abafu babiri abatiddwa mu ngeri etannaba kunyonyolwa bulungi poliisi okusookera ddala Nabukenya ku Mande bagamba boda zakoonagana ba eyewitnesses abaalaba bagamba nti abapoliisi batomera naye ekisinga okubeewo kibi nti poliisi ya kamera kuolwo bagamba yali nfu ekyokubiri ye muvubuka Daniel yattibwa wano Nansana poliisi yasooka nekiteeka ku LDU omwogezi wa LDU naga nti ezo pistol fere tuzikozesa noonye omulala by witness nabo boogera birala so enfa zombi zabadde mbi naye bonna baziikiddwa people power babaddeyo mu bungi yadde basose kugaana kutwala mulambo ogwa Kenya naye batuuseyo ate ne balwana n'abenRM nga bakiraiminga nti waawo abayimbi basatu babiri omuli Semakula bayise Nsematimba waako Honalebo naye naayita musomero eriri mu kyalo erigambibwa nti lya Honalebo Muyingo naye ekyanyi interesting nze Kusematimba kugamba bamugamba nti oyise nga tategeera nti ayise because tamanyi system y'awano then ate ebigezo yabikola ati because really tosobola kukola ebigezo ebya A-level nga tomanyi bubonero ki bwetaagisa okuyita what was he aiming at yali aiming at ZD Charles yayogeredde wanti it's everywhere nawe dagamba nti nabadde abantu bali balowooza sijja kuyita naye nayise simanyi oba naye abadde yeerowooleza mu abatekkiri okay so wiiki eno enkuba ebadde nnyingi mu kibuga gyo yatonye netta omukyala awo ebwayise yabadde asala amazzi ne gamusinza amaanyi yabadde n'omwana ekyewuunyisa omwana yawonye omulalu yayingidde mu mazzi n'amugjayo so mu kapasite eyo sensi yakomyeyo ey'okutaasa omwana n'avaayo ebizibu bibadde bingi mu bibiina byonna ebyopposition FDC ekyali mu lutalo lwayo bagikuba tiyagasa ejjinja wano nawali nawe nyine erina olutalo ku lwa sipiika ani ateeka okuba sipiika okulonda kwalwakuna tujja kulaba DP tebuusibwa maaso naye ebadde n'ebyayera bitannaba kuvaayo enkalala bbiri zitambula olwa green DP eyokuba lintuma lwe yeegaana naye nga nawe oliko omukono gwa organizing secretary n'olweru zombi zitambula mu bifo ebyenjawulo abamu tebalonda lwa yero so ekyali confusion General Tumukunde bamugyeko abakuumi omwogezi w'amagye tannavaayo kwogera lwaki naye ag'omu kugagamba nti abadde
mbadde twalina munnamawulire waffe mbozi buliza ddala n'abatuliriza mwase mutabasaba ne banyabo mwebali gye mukoze abafunidde mboozi ayo zabafiiriddwa ne mubasaasira naye kye mbadde ŋŋamba muganda wange nga ne mukulu w'omushana amugamba twalina munnamawulire sirajja oba wamumanyi oba wali tonnajja mu mawulire yali munnamawulire nga mujaasi nga bamuyita Akutattu kaakati yali akola ng'omuduumizi w'amagye mu budde obwo omugenzi Nanyumba brigade Nanyumba Mugisha muntu yali ame commander naye yali yagenda ku course nga Nanyumba yaliwo nga acting ame commander yali chief of staff najja pistols kuba commander Akutattu n'aleeta story mu New Vision ndoza gwali 9 oba 9 mugumu I think nti bakamanda babagyeko ki pistols ndoza waliwo abuse samusamu kakati paike namugamba ntekeko erinnya lyo tekuleetere buzibu nti tewali n'ateekako erinnya olwafuluma Nanyumba yali mujasi mutendeke n'akwata Akutattu natuwogana Uganda Journalists Association y'abeebero Akutattu yafiira mu kkomera ku exposinga bakamanda nti babagyeko pistols. It's a very silly thing to do. So whichever the case, simanyi yali kinze naye ekituufu kyekyo mbaba oyogeddeko mbabazi naye no naye ekikola amawulire kwono ombaga abuuza nti baba bakuba abalanga nkikugamba because you are a journalist toyina kubeera ng'okyeemphasize nga kijena mu mutwe kyenkugamba kiri kimu akubulira kyazze mu mawulire. Yes bwe twali tujjamu gundi ono mu mutwe eyafoono captain gwe bakwatakwatanga captain I mean yes ono eyafa omupoliisi gwe basiba agenda guluna biki na biki senga twamujja mu muntu bandigambye osanga yalwadde senyiga naye twe-exposinga paka kusawo bakaleke nze namuvugako ne mutwale wa muzeeyo okufuna emuntu bagimu era yamaliriza dduse so tumukunde waga nti njagala bwa meya naye mu biseera bino ng'ate bamulaba ggulu amulaatuwa akonsultinga kuba meya ne bamugyako emunda okugaba amawulire ennyo mu Uganda nnyo. Okay. Yeah, the reason, and I agree with you, ensonga erinti omuntu awakanya muntu aganjagala kwesimbawo mu especially ku ntebe bwa president society already ekimanyi nti Museveni agenda ku reacting amulabanga mulabe right kati naye naagwa mu ambush eyo nti singa mukyala Janet agamba njagala kwesimba ku president the next roja kumula wano ngali ku border that's normal ngatayina security sinomo so mu wiki emu mukulu Kazimba yayingiziddwa mu nju era atikirwa lunaku Reverend wabadde report yafulumye ku universities zaffe naddala aba medicine ne dental ne bagamba nti university nnya zirina kuggalwawo abantu bayo ayimini amatendekero g'ebyobusawo galina kuggalwawo abaana banoonye ebibanja ebirala incident ayineewunyiza KIU okuyitawo UIU yabadde perfect lubeerera KIU abaana baffe abakyali e China bakyadaaga nga China ayimini nga coronavirus yeyongera mu nsi nnyingi emikolo mingi gijja kuvaayo Italy eri ku buzibu abagenda okukola umura tebakyasobola kugenda osanga ne hijja kijja kuba mu kyewuunyo kubanga tukkiriza wano okola maga ennamugongo kuba enkuŋŋaana zonna n'emipiira ensi zonna zikoze eki zizigyewo kikyali ale namugongo wakyaliyo obuna kyabagenda ogaana mangwani Israel are rallies abavuganya ku byobululu wali kukuba rwali lisoso prime minister yagenda ko South Africa naye baga yakomyewo baloya be bakyagamba nti alina immunity kote ejja kusalawo wiiki ejja bavunaanibwa oba tavunaanibwa mu tteeka eryo naye already okusinziira constitution yaabwe ayinza okuba nga tagirina
ebyo n'ebirala bingi badde. Okay, webale nnyo. Wamaze dde okubuuza ku bantu. Honorable, buuza ku batuliriza then tutandike. Mwasize nnyo mwasize mutya banyabo ne basaba. Tuli mu gasimbagane ne bannamawulire. Dakika zino ziri 22 ezagenda ku ssaawa 4 mu studios. Nina Charles Romshana, nina Honorable Mwanga, nina Katerega Ahmed ne Siraje Rubwama amanya Dick Nvule mbaniriza nate. Mu Uganda kati ekiriwo kyetugenda okubaganyako ebirozo ky'ensonga y'okuba nti democracy alabikanga tatteredde bulungi, era nga kino kireetedde okusika omugwamu ku fronts ezimu nga bw'olaba nti wiiki eno gye tukuba amabega nga Siraje batutegeeza nti mwaviiriddemu n'okuba nti abantu 2 batuuse okufa mu nfa etategeerekeka, naye nga kino kyonna kivuze olw'okuba nti democracy alabikanga atateredde. Newankubadde nga amateeka gakkiriza bannabyabufuzi naddala babaagala okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga ogenda nga beebuuza ku bantu. Amateeka kiwandiikiddwa era n'akakiiko k'ebyokulonda ne kagamba nti muli bwa ddembe ogenda, n'ate ebitongole ebimu ebya gavumenti ate era ne bivaayo ne bigaana abalala ogenda. Njagala tutunuulira awo tutambulira awo tulabe demokrasiya engeri gy'atambulamu mu ggwanga Uganda, nti olaba nti omukulembeze w'eggwanga ye bw'aba akola consultation ze oba za bulimi oba zona zaba akoze ye abeera free, naye abalala newankubadde nga ssemateeka oba amateeka ge tulina mu ggwanga bakkiriza bagaanibwa. Siraji, njagala tutandikire ku ggwe ku nsonga ya demokrasiya n'engeri gy'atambulamu mu ggwanga Uganda. Lwaki erabikanga tulemereddwa okugoberera ebimu ku bintu nga bino ebya demokrasiya? Ndowooza abantu bennyini abakulembera eggwanga gavumenti tebaagala kujeeta ate nga bakigenderera. Akisooka tandikira ku level ya field nti bw'oba oyagala mu kulonda kwa kinaana abantu mu constituency zonna balinga 10,000 oba wa nga buli constituency ebegeddwa era okubamu abantu 10,000. Essaawa zino tebali bwe batyo ezaawukana. Ewahona lewo Sseggona ajja kusanga 60,000 anti ezimu nnene constituency. Senkugamba tosobola kubanga ogenda kuzannya mupiira n'ogamba bano babeere 17 ffe twalina omupiira nga gwa muluka gwokka nga tiimu emu eri mu Kasiru, naye Kasiru liifa agamba batandika omupiira n'agugjawo n'agutwala ate nga jjukira tayogera twalwawo okutegeera kyaliko, naye yagenda okutulaga sayinizi nga tulaga tiimu eri erina abazanyi 12 bano balina 11 ne tubabala nga kirikyo n'omu ne bamukola ki naye bw'oba ogenda kulondera ewa deputy speaker etawezaayo mutwalo ng'ojja kulondera ewa muntu 1,500 ewa Besigye 7 olondere Nansana mu kifo kyekimu abantu banoonya saavisi ya MP osange nga 60,000 ana ogende eno Namugongo kira 7,000 kati ya district ekolebwa mu kutemawo teri uniform. Hoyime ennaku zinaga nange mumpe nina ebyobulambuzi balina 10,000. Ani asinga Namugongo obulambuzi mu Uganda muno? Lwaki baba ne 7,000? Masaka we bagisalamu nga Ssaabasajja akayanyi batemamu 7,000. Abamu ne basigala nga n'olubiri lwa Kabaka ne baluleka ebweru. Kati Judy n'agamba meya wa Masaka ti na 15 eno batememu gibeere 7. Bw'oba onoonya ekyokutemamu 7 lwaki oleka awamu nga wanene ekyo kivueko. Kati tandika okugamba nti ogenda kwebuuza tewali muntu ajja kukkirizibwa naddala kati Bobi Wine tasobola kukkirizibwa yadde yafunye omukisa n'ayogera ku bafu bana baafudde byayagala naye ne bw'aba agenze kwalula baloogo ne bw'aba agenze ku lumbe tasobola kukkirizibwa kwebuuza yafunye omukisa n'ayogerera mu bafu byayagala yafunye mukisa
okwogerera ku mafu baade basobola n'omugana kuba eno Lubaga bagaye tegujja gulimu ebyobufuzi police nega tetujja kukola ki at the same time nga police eri involved mu olabira dange erinako eringa organi ya government teri impartial police kati bojjako ekyo omuntu aganiddwa kati gundi wakiri bano bakigundu bavangayo koni bogeredde nga bali nga beyisaako why police muleka abantu abo kigolo takikola I mean ono byabakama osuubira otyo omuntu okuleeta emikono gy'oyagala presidential aspirant akuleetera emikono nga omuganyo ogenda okukola ki okwebuuza kati batandise plan B tugenda doa to doa nakyo kimanyi bajja kikola ki bajja kigaana nze ebyongo bitadde ku bbali pate zennyini naddala ezivuganya zo zennyini ziraga nti teziri organized kutwala kiki mawo bwagamba nti tutuule tukanye tukole tufune omuntu omu ne batandika UID block I mean UID union ne batandika DP block ngolaba bagenda ku stage ekola ki Namboze Lukwago Besigye nabo ne baga tugenze wa Bobi Wine kulaba nga tukolagana na omuntu leto omuntu oku olwalero ku saawa eno sibwe kiki sibwe kiri nti confusion waggulu ku top ku bibiina waggulu wonna ku bakulembeze nene nnyo okusinga nti ojja kusanga nti abantu bokka basobola okwetegeera nga constituency nga division bebasobola okwetereza nti tulonde ffe twakubako olukiiko lw'okwebuuza ku bantu awo Makindi nga kugombolola ne batuleka twali bisatu bwe tadde katwe ne tubeera lukaaga nga ne DP atuwadde abakuumi naye ekyatulesa ku olwo mu lukiiko olwo twali tunoonya kwebuuza ku Kalungi mwalimu aba NRM nga musanvu nga bataddeko obukofiira n'aba people power nga bataano nga bataddeko obukofiira abalala nga bambadde bye baagala DPC yatugamba mu mala saawa 12 Kalungi n'atuuka kwemu nga tukyaliwo nga bakyamukumye tumala saawa 2 otwadde kabalagala ng'enkeera lugenda kwa ndeba olwa people power ne mujjiramu aba people power abawera ku City River kworo baga ne tugamba natugamba temujja kuvuga wano tugamba DP eri wali n'olukiiko lwayo batudde nti gwolabyemu obukofiira obumyufu kati kitegeeza nti bano baba instruction kofiira konna akamyufu oba omuntu yenna ayogera ku people power tekiri ku yadenga okusenga kiri ku people power yokka ne ku FDC kwekiri ne ku DP kwekiri jema sinna bakumanya naye ekyo kikulaga nti tugenda mu kulonda okulimu amazima especially nga byamukama atudde mu ntebe yakola byayagala democracy tabuganye mu all fronts mu government mu opposition and fairness endala ye musajja okugamba nti kakati bana aba tusazeeko terikyawandiika naye nga waliwo okyaliwo akabanga abantu abakyaweza emyaka emeka 18 nga to 18 ate no down ogant ne okulonda tukuongeza amanya nomination tuzije mu August tuzitadde mu October era ba presidential candidate abana abatuukiriza ebisanyizo bajja kuba ne nnaku 9 zebalina mu 2016 nga district ziri 9 zebayina mu 2021 nga district ziri 13 ekyo kikolaga ki onagenda bagenda kuwandiikisa yero simanyi biki abawagizi b'ekibiina babadde olwedde mu field nga bakikola olwalonga nga tewannabana kukola ki kati essaawa eno bo balina liberty okukola kibakola ki kibaagala nebirala bisobola okuwandiisa ndowooza ate nkugambye nti bakatugoba emirundi ibiri naffe twakyusiza strategy kakati namwe mugenda kwambala bukofiira bwa yero whatever naye nga tujja kola ekiri mu minis kana akalulu tekajja kubeeraawo nti kakutunula butunuzi abanatunula obutunuzi naye ate Museveni ajja kusanyuka nnyo division we zinaakola ki bwezineyongera ate nga zijja zeyongera era nga tewali bukakafu bulaga nti tayinaamu mukono babuli side ayina omukono mu division eziri mu DP. Yes, ayina omukono nalina akapapula kenalaba kaali ka 29 bakakomezaawo bukomya simanyi wakaterega yakalabyeko nga mbabaza awandiikira Mau okayana watu wandikidde ebbaluwa yo ng'okayana
tetwakufacilitate nze sente ez'okutematema mu DP naye ekyo twakikoze intentional sente twazigabanyizaamu emirundi ebiri twawaddeko group ya Sebagala neyo mukolo omulimu tofaayo ezo zijja kujja naye yali baluwa iri ku social media nengisindikirako ndinako nengisindikira ndinako nkyakubuulira ekyo nkugambye nti waliwo allegations nengisindikira omwogezi wa DP Kakande nemugamba kino kicupuli kiwaani mbulizaako ku mukulu mawo yanziramu nti ansa nakati sigimanyi ekitegeeza kyeyo gwe gimbuulire so towulirayo abagamba nti gwe naye yenyini aganiriza sinalya noli naga mwe mwakoze eki olaba obwa sipiika buno Kampala baga nti bano baalidde bano tebaalidde bakyusiza batya constitution mu nnaku 2 ne baga nti ate kati neke ekibiina yeronda nga bulijjo tuba tulonda gundi organizer fwe mu party tutulanga caucus lwaki kati bakireeta ye lwaki mulonda nga ate muyise ba member so allegation zijja kujja gwolidde gwe tolidde naye mwekyani afunamu alina ku sente zibagamba zibalidde oba nezibatalidde Kateregwa omuzindalo gugwo ku nsonga ya demokrasia olira allegation zono zakola nti DP rala NRM eno mukono mu buviyo buli mu DP kati sisobola kirulingira ddala out kubanga ibadde enkola ya NRM nawe nabadde mu training game omukuba ideologo ba NRM ate era kyekyo naye yakyogedde bwogezi naye ffenna tukimanyi Kano Shabani Bantariza naga nti NRM itandika butandisi bw'obanga oli ku kijjulo kati bakyawuuta ku supu oba oyogera ku ideologo ba NRM leta Bantariza nze mmanyi nga wa amagye amagye yawummula ideologo ba NRM akola ki mu NRM mu magye yawummula mu NRM akola ki muogezi ate oyo muogezi wa government ate government NRM enjawulo ntono naye kyembadde ngezaako okujjayo nti siwakibiina omwogezi tebannatuuka nawali ku kijjulo bali mu kutabula ggwanga kwega nti ginasa tukabadde kasupu busupu nti ate teri kibiina kiyinza kukwata buyinza nekiyita bajja baakyo nti bannange era kiina nga fe abakulira mu polygamous families era buli mukyala afuba okulaba nti atabulatabula yasigale nga yasinga okuba omuganzi eriki eribba ate era ne DP naye ebikola ewaffe kati bino byeŋŋambye ebyokuwandiisa erina kapasite lindako sebo bino byeŋŋambye ebyannanga yero oba ndaga yero ebitandika ku ntandikwa y'omwezi ogujja mpozi kyesaayogedde nti kaadi tezijja gabirwawo kaadi zijja gabibwa luvannyuma ate n'abadde owenaremu olina okuddayo okwewandiisa tekaga nti olina kaadi enkadde tugenda kuba na kaadi mpya abapya n'abakadde ffenna twewandiisa naye era waliwo omuntu eyankubidde essimu saidi zeeno mu Greater Luweero nagase beena aba DP beesomye bagenda kufuna kaadi zaffe basobole okusimba migongo muki ne mugamba NRM Mass Party okujjako nga muyina obukakafu nti oli wa DP omuntu yenna ajja mugire eki mumukiriza ndowooza olaba nti nabo bali awo nabadde mpulira ku mawulire mu Ttumbi aga RDM ng'ewaffe Makindye Ssaabagabo nga ono yani MP waffe Sajja lyabeni ng'agamba mbu ate abazze okulondesa kati mbwadde bagenzeyo okulondesa eggulu oluvannyuma lw'okusazaamu okulondesa okwali kusoose n'empapula eza kiragala abagenzeyo n'empapula enjeru bwe mma mbitusikiriza bulungi simanyi Siraaji yananyamba ndowooza langi zaabwe azimanyi okunsinga simanyi oba n'ab'SDP nabo baziina nti mbu ye yadde alaba b'NRM mbu mmawa ab'NRM byaweerese waffe Makindye Ssaabagabo okulondesa oluvannyuma olw'okulemesa abakidandala okulondesa okwasooka so mawo n'aweereza ba NRM oyekigoza agamba nti mawo be yaweereza ab'empapula enjeru
ba NRM kigozi wa DPN yaba honorable Muwange ya Bobi Wine kakati bali bagamba nti boba DPA yaki eyammawo naye ebyo biyinza okuba ndowooza ezo internal problems za kibiina ng'oba oli awo tuyinza okuba nga twekwasa abebweru waliwo President Museveni eddalo yali agamba ndowooza Katumba Wamala oyo we bamuwera obwa sekita kamanda bwa West Nile ndowooza Kazini ye yali division commander we bakolera operation eyatta omugenzi Kanu Morris Museveni agambye mwe bakamanda bino ebyokwekwasa nti Sudan ewagira koni temuli ekyo kisoboka kubanga ffe wano tulina internal weaknesses naye nga tubadde tetulina internal weaknesses Sudan ne bwewagira koni tasobola kugira ki tasobola kutuwangula oba kututabangula so mu ngeri eyo n'ebyokwekwasa DPN luno ne yekwasa UPC luli ne yekwasa Kabaka yekka luli ne yekwasa NRM nali ndaba mu katabo ka mukulu Gwenje The Agony of Uganda ng'aga nti ekyabasibisiza lule ebweru baazuula nga baali bawagira lule baali ba Kabaka yekka ne mu kinana tewali Kabaka yekka bwanga bakabaka yekka baali bazze mu DP ekyali kibustinga DP kubanga DP mu Buganda yali mu Jenkaga yali eri bubinyo yadde ne kuzina yayogeddeko ne Bwenje ate yangembwa ate Bwenje aganti talabanga nsobi gye yakola nga kuwagira Semogerere ku blockinga lule bweru ndi yali tamanyi ti Dr. Semogere baali bakolagana nnyo n'omugenzi Paulo Muwanga kugamba ebyo bwebityo kino kya democracy wantuzimba muzimbe mu society zaffe wano abamu balina democracy bannaffe bano ng'eno Mwakyoli Muteeso abataalina bwakabaka ati lisita enkiiko z'abataka zaatuulanga ne basalawo yadde abakazi n'abaana tebaabeerangamu naye ffe abaali mu bwakabaka omwali nti kabaka agambye omwami agambye yadde twalina enkiiko ffe yabanga order ate ndowooza nekitambula bulungi kaakati bino ebiriwo ennaku zino democracy ajja kukula bukuzi mpola abantu ffennyini tuli intolerant toyagala kuwuliriza ayogera kyotayagala olwoba tolina bw'obeera mu democracy effujjo mu kulonda nange litandise okuntiisa simanyi oba we tunaatuukira mu kulonda kinaaba kitya naye mpulidde nti waliwo President Museveni yatuuzizza olukiiko lw'ebyokwerinda waliwo security measures eziteekingiddwa oba zigenda okuteekingibwa naddala ku side eya police oba oliawo ne ba LDU mu Kampala Metropolitan oba oliawo ebyo bigenda kutugira ki oba oliawo ebyo bigenda kutuyamba kuba poliisi eno ekyali mu kawukuumi mungi kawukuumi teyaggwa mu poliisi yetulinkiriza nekola ebintu neweewuunya nabadde nsoma bukedde ndowooza wakulwakuna ng'atulaga incident eyabadde Nansana ng'omwogezi wa LDU Birali agamba nti abaserikale abafa aba LDU balina mundu ki AK-47 emundu eyakubye ono yabadde ki pisto nga waliwo abalumiriza nti ofisa wa poliisi awo ennyini ye yamugize eki tono yabadde amumanyi bwe yagenze gyali olina ate ndowooza olwokuba ku luno ono yamulabye n'aba people power nti oba yamulabye ng'omulaba agenda omudiisaminga okusinziira ku bukedde ono yaggyeyo bujja pisto n'amugira kinaamukuba ni b'ofiisa baffe bamalaga geyampisa pisto bwe batyo kuba era pisto tezibeera zibeera n'abakulu bwe yamala omukuba n'akola atya ofiisa nti bali ne bamuyoolawo nti ofiisa ne bamuteeka mu mmotoka ne bamubuzaawo maama era ofiisa bagamba nti police statement gye yakola nti yatomerwa waliwo emmotoka yamutomera ne bamutwala ng'ali bubi naye okuva olwo tetuwuliranga byava mu ddwaliro naye nga kirabika ekyetaagisa nti ebimu ku bye tunenya gavumenti eya wakati bikolebwa abasirikale baffe poliisi bw'otwala ekintu mulimu abapoliisi abalungi ennyo era mbasiima nyonyonyonyonyo naye mulimu abapoliisi buli lw'obazigira nti oyo mubbi oyo mumenyi w'amateeka bw'ati ng'amulusu gatandika obbagiraki n'engalo nga zitandikirawo okubasiibwa ye talabira mu buzibu buli oba oli ayina kiwabula sente zigizeeki ziyingidde obuzibu obwo naye ng'ate bambi abapoliisi abalungi nabo bangi nnyo era singa tebaliyo singa na wano tetuliwo naye ebyo ebibiina okwekwasa kino nakiri
mbadde mpula mukulu Siraje ng'agamba ku kino ekya okusala ennaku z'okwesimbawo. Ekyo kiri mu tteeka kubanga akakiiko k'ebyokulonda kaali kaagala ku luno kagaziye kibe kinene. Bambi ndowooza akakiiko k'ebyokulonda kalowooza nti minisitule y'ebyamateeka n'ensonga za ssemateeka eritwala mu paalamenti ng'obudde bukyali ennongoosereza mu mateeka g'okulonda eziteekawo ekyo ne kakola road map yaako mukulu otafiire ne yeebaka n'oli munnaato ne jenero ne beebaka. Kakati ono omusajja atakooma kuwaaba n'addayo n'awa notice kemugeza ne mutandika campaigns nga bukyali ezikontana ne nominations ezikontana n'etteeka nzizeeyo mu kkooti ate ne bagamba baddemu bafune kiri ng'ekyababaka omukaaga babadde balina complyinga. Awo nze sinenya kakiiko byakulonda awo nenya bano parliament ate ne parliament siginenya nnyo nenya ministry y'ebyamateeka n'ensonga za ssemateeka naye toginenya nnyo onenya mukulu Museveni yagironda yasigira era ndowooza ensonga lwaki twafunye enkyukakyuka twafunye minisita omupya ow'ebyamateeka n'ensonga za ssemateeka nalabye ndowooza ekyasembyeyo mu parliament omumyuka wa ssaabawolereza wa gavumenti yasabye ennongoosereza zino ab'oludda oluvuganya ze baaleeta gavumenti ez'owuninge zigenderemu. Ekyomukisa omulungi mbadde ndaba sipiika abadde afaayo ku kyo ndowooza kinaatambula naye nga delaying tactics na buli kibiina we kirabika nga kisobola okukozesa. Ekirala kyenziyagala okusembyayo nakyo ssebo internal democracy mu bibiina. Ssemateeka ensonga lwaki awala yonna abantu badda mu bibiina mu Uganda abantu ne bagamba odoki tetwagala kudda mu bibiina lwakuba nti ebibiina byali byeyisa bubi emabega. Era mu lukiiko Mwami Museveni lwe yakuba e Masaka twaliwo ne munnange Kakande mu 1995 yagamba nti yabeera mu DP okumala emyaka 9 n'abeera mu UPC okumala emyaka 5 nti naye ebibiina byombi tebiina njawulo. Enjawulo yokka nti ekimu kyali kibaddeko mu buyinza ekirala tekibangamu. Sakkanya ne Mwami Museveni ko ngamba DP gye ndabanga Liberal Party naye bwe ndaba engumi eziri mu DP bwe ndaba engeri y'ekivandolo DP gye badde ekolamu ebintu okuva mu 8 we natandika okugigobererera ndaba ng'era enjawulo tewali. Ssemateeka bya dictatinga ebiina tebibikola. UPC yasigala Senkagale yeerondera abakulembeze okutuukira ddala kumpi the entire executive. Mu NRM naffe ne tutandika okuseebengerera kati Ssaabawandisi tetukyamukubako kalulu omuwenika tetukyamukubako kalulu n'abamyuka baabwe. Ndowooza kijja kwetaagisa abantu okugenda mu constitutional court babuuze nti ssemateeka bwaga nti ebiina birina kubeera mu internal democracy ebiina birina okuleka bassenkaggala okugobanga abantu kati nga bino mmawo byakola okugoba kidandala gw'ataalonda kijja kitya. Naye nze amagezi ge nandiwadde bannange aba DP. I have some sympathy for DP. Let me declare it. Kubanga ndowooza omusiraamu yasooka mu DP yali jjajjange Sekazaidi Mugenyi asooka. So there is some sympathy. Nze ndowooza DP ekigisinzo gireetera obuzibu kwe kuba n'abakulembeze abatalina ambition za kwesimba ku bwa president. Luline muleka Bwenje owammwe owa DP ne mugenda ne Besigye. Oba mwali ku tribal ne Bwenje yali munyankole nga Besigye. Olekawo otya Bwenje owuwo bwe muzze mutoba n'ogenda ne Besigye gwe walabye eggulu. Kaakati ne muvaawo juzi ne mugenda kwebereka kwani kwa Mama Mbabazi. DP yina okusimbawo omuntu. President General wa DP ateekwa kubanga agenda kuwesimba ku bwa president. So si kwebereka oba bano ba Bobi Wine oba ba Mbabazi oba ba Museveni. Ekyo kiba tekikyali kibiina kya byabufuzi. Abakitonderawo ekyo kye bakitonderawo nti ku luno mwebereke ku Museveni, luli mwebereke ku Bobi Wine, luli mwebereke ku Mbabazi, luli mwebereke ku Besigye. Lwaki temuzimba Ssenkaggale ow'omuzinzi owammwe agenda okwesimbawo ne bwana abatawangule ali wangula olulala. Awo nyini wendeteramu omubaka ku nsonga agamba nti muli mu kuwagira bantu balala omanyiza olutalo lwonyina ne bannayuganda n'abakola ebyobufuzi kigambo kivuma saaga nnaku zino okuvuma kwafuuse engombo yaba bana DP
tutandika tulinga buwundo bats sobola kuchogera muri nyankole but mu lufunza wakiyita olubaka okirikirawo tutambula emitwe gikoze gyewunzise n'endowooza yaffe neyewunzika olwaleero bw'oba oli mu Uganda nze debate tubaddeko wano kumala ebbanga bw'oba oli mu Uganda waliwo ebibiina by'obufuzi bwe bibaawo mu mannya waliwo enkola y'ebibiina by'obufuzi waliwo democracy kakati olutalo olusooka kusaawo nkola ya bibiina bya bufuzi waliwo nakyemalira ayina ekibiina nedda talina kibiina yakwata gavumenti ku mundu simanyi mirundi emeka gitunaddamu kunyonyola bannayuganda nti ali mu buyinza leero teyajjamu lw'abantu originally yes no forget nkugambye teyajjamu ebyo mu Biblia teyajjamu yali avuddemu n'akomawo yes yali avuddemu n'akomawo eno tavanga kati teyajja tiyagenda Rweshama n'agenda e Butambala n'agenda e Kapucholwa badagamba nti tukulabe gwe ebirowoozo byo genda obeere president waffe yakunganya mibanywanyi be bakagwa ensonyi ne befumba ettale ne balwana waliwo ensonga ezaali justifiable kulwana ne bakwata obuyinza kakati ebiriwo byonna basigala batya mu buyinza naye nga bataddeko ka icing akalabisa ggwe lw'omushana chloroquine ekawa naye ogiteekako kya kasukaali wali n'olyoka ogimira kyova olaba buli mu 96 Ssemugerbe yali yeesimbyeyo yaga nti ejje UPDF eryo lyange NRA eryo lyange ng'ono yayogera nali Butambala mulenzi muto ng'akuba campaign n'ayimirira ekibibi nga ndi mulenzi mutulaga buno papra buno obuki buno papra tebujja muntu mbuki mu buyinza olwo aboogera yagamba nti mbawadde omukisa mugende mulonde kakati obuzibu bwonna abantu bwetutera okufuna mu Uganda wano kwe kulowooza nti olubimbi lwaffe olusooka olwaleero lwa kuzimba DP. There is no way ojja okuzimba DP nga NRM ey'obwannakyemalira Museveni nga w'amaanyi kiringa kugenda muki mu Geyena n'ogamba nti eno gyogenda okusanga abatuukirivu ng'ogenze mu Geyena n'ogamba nti abatuukirivu ababadde ku nsi kuno n'abasangawa mu Geyena nayinza okufuna omutuukirivu ng'alumirwa nnyo aboonoonyi nakanga enimbo naabone nabo nabo mu Geyena n'olwekyo mwabalowooza nti mu Geyena wagenda kubayo abatuukirivu mulinga kyengambye saga kikozesa tuli ku radio oba omutwe gyekoze eki gyesulise n'olwekyo campaign zino be bayita ebibiina by'obufuzi webiri ku mpapula naye mu amazima tebikola ki tebiriwo kakati oli yenna agamba nti mwe muvaayo nga DP namwe musimbe w'omuntu nekyema mufumbe w'omuntu alowooza tuli bimenke alowooza nti akati ffe sebo baliko asirikale atwanaga nti nengambye nti alowooza ffenze sigambye ggwe ngambye nti oli aba alowooza nti agambye mawo Rubaka ogamba oli aba alowoozezza nti bano basiru tebalina kye bamanyi they are gullible. By the way, that thinking undermines nti abantu tebategeera nti osobola obalimbalimba n'obasiba bbula n'obatwala n'obayisa kulitakola ki kulitalaba kyendowooza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ffenna abaliwo wano
kusooka kuteekawo nkola mwenneesimbirawo ng'etegeerekeka. Gwe nyini obadde abaani akyogedde wano nti okuvaayo mu Uganda okwesimbawo kitegeeza ofuuse mulabe waaki wa ggwanga. Era President Museveni olwaleero bano bakaterega abagenda okuwandiisa abantu, bano bakaterega abagenda okuwandiika abantu si be bakulu. Abakulu be balina emmundu era be bagenda okusaba. Kati yasalawo by the way nga tewajja kuba ne recently tewajja kuba campaign okutuuka omwezi gwakutaano kakati campaign naye y'omukulu yakamala okwetooloola eggwanga ng'asisinkana abakulembeze bonna buli kiseera ky'okulonda abeerawo ka programu nti bakayita poverty. N'olwekyo nze mbadde nga nsaba abantu kyova olwetero lwekirina abamu kufe n'abebibiina by'obufuzi n'aba DP nti tulemeddwa okubeera ne focus enene etegera nti olwaleero luno obuzibu bwaffe buliriddawa because andalayinga ekigambo ekyo mulemeddwa tulemeddwa. So is there that realization? Yes. Grouping is no focus. Then you are liberated. No. Okujako ngo obadde nawe oberanga kawundo kenaye. Bembadde mbera wano. Tuno wanga kibumbi. Singo adonywamu. Obadde so point of departure between nti tulemeddwa okufuna focus. Ku ki ekizibu kyetwenganga kati ebiseera ebisinga conveniently twogera ku ggulu nga likinyigiriza. Okay, twogera ku geyeena nga tutulina byetwaga bebituka ku byaffe betwaga nti tuli mu ggulu ya bibiina bya bufuzi. N'ekyo mugondere ebibiina, mugondere enkola y'ebibiina, mugondere biki. No. Obuzibu obusookawo kati consistently kukola focus nti ekizibu kya Uganda kuteekawo nkola nungamu. Because you see ebintu bipassinga for normal ensene kizibu kyerina nti ebintu ebiri horrible ebisasamaza awalala wano twabifudde no emmotoka erinnya ng'erinnya ya police. Okay, n'erinnya omuntu emisana seemuwe kyeye naye bwe yafa. Semuwebe isi lero balinnya muwala kaboda enkya bajja kulinnya Charles Lwaki lw'omushana ng'otambula wano enkya bajja kulumba muwanga kiki kivumbi. But mu Uganda each pastors shabulijjo aba people power bagenze ne bakola ki ne baziika. Life goes on. Omuntu babadde batambula abasirikale aba gavumenti ne bamukuba ekyasi ne tuddaano yabadde pisito yabadde mundu yabadde kamera yabadde enfu. I mean these are extraordinary things is happening too. Twakava okulaba wano Uganda bakole ki Mwanga Kivumbi. The examples you bring zero reality weziri zikawa ate bweze badde njaku ekyokulabirako oli amama Mbabazi Minister of Defense, Minister of Security, founder NRA, omuvubuka ali amukulembera mu campaign w'ekipikipiki bamutira mpigi bamutomera ne bakola ki ne bamutira mpigi. Question eri nti Mwanga Kivumbi biseere wabulotolo tewabula tulo kati omuwalawo bamutomedde oli mukuziiko okaaba mama tabula tulo. So bine ebizibu bijja kutugatta at some stage. Kati ye focus gyoyogera. Yes, we are growing to that level. Yeah, so at the end of the day buli omu agenda kurealizing nti mukasisira kabadde ne yekwekamu comfort zone jali enkuba ejja mukubiramu ne boyagala otya because ne Katerega gagamba olwaleero nti waliwo ebibiina ky'ebyobufuzi NRM bwe bakalulu naye yajja wano nga mukaawu nga naye bagamba nti takirabanga kono democracy era ssebo sisobola kuddayo kwesimba mu kamyuki kyenalabayo abo wokwesimbawo ndi ba independent olwaleero
mubukawo obu DP baberene tuli mu bina bya bufuzi no olwaleero katono nnyo njogedde nti ntano democracy mbibina bya falakinga era siina kibiina kyendeseeyo nentuuka noga nti oba kyetaaga genda mu constitutional court etuinterpretingire bano baruo mushana bali bategeeza kyoga nti ebibiina munda mu byo binaabanga ne internal democracy naye kyenjagala okusembayo kubanga era nja kuba sidde mpo mukulu information nti entese yadde takiwagira naye enteseganya zino eza iPod ezigamba nti omuntu asimbwawo ekibiina ate alemenga kumenyeka kunoonya mikono kuba ekibiina kiba registered mu Uganda ng'emikono kyagifuna dda mukituusizaawa kuba oba oli awo byebimu ku bya bwe baate babakkiriza kuba nkuŋŋaana oba oli awo waakiri muleme kubonaabonanga na kunoonya mikono kuba information but ekikulu nnyo Kateega webale kuba liberated katurankayo yeekoporo naye tebakulumba mu kamyufu njagala kumanya wemulukayo gye bakubako wagifuna bebagibbeera emmotoka polisi yekanyamba kugirika bali naye bagibba yadde kyalimu ebyobufuzi but I think that is akaturanka weyongereyo sergeant ne boba wesimbyewo you see bachuzinga nze nsibano gaffe tuli product of a calculated system okuba kwaffe mu parliament system etukanoga nti ndowooza betuleta Rwomushana oyo najja mu parliament abazungu baba batudde mu kibanyi bajja kulaba wa batudde ku buuyi buli so siga nti system ekuwagira naye nega nti wamuwanga temuwunzika bokisi oyo tumwetaaga ajja kujja ne ku radio okwakoleyo argument biki so they profile even naga nti oyo Rwomushana kama mbaya taina kujja oba gwaka oba tonya oyo buli ekisoboka kijja kukolebwa so you even have a kind of opposition nga naye eri calculated who otegedde ani asobola okubeera nga yakiikirira naye aba opposition abo abajja bakimanyi you have to know it boba tokimanyi naga nti mu nsi omuli abantu abatambula ng'obuki ng'obuwundo ebintu bingi biyitawo fenomo tu ne political parties ne leadership zaayo nazo baziditamininga bw'oba oyagala okulaba olutalo Rwomushana genda ogabe nti agakubeera president wa DP you will not confront but delegacy ba DP ojja kusooka kulwana ne state osooka kugikuba mu DP osooka kulwana na state ogikuba ogiseeri ninza n'okukubulira kati mbadde abantu bankolera research nenkubulira who does originate with tweet oba which message ku social media nga mulina conflict including do a study including genda onkolere study beba waliwo oba people power oba besije atambule jinja ani asoko okwokya omupiira ku street okitegedde have you ever taken care nti betuba tunayo kyebipiira ani asoko byokya ekisagala kigendako nnyo so n'ebyo byonna biri stage kati bobeera oli mu mbeera eyo literally ng'oyina oli agamba ffe tuli empire omwana talimba ng'oyinawo n'agamba olwegguloggulu nti by the way mmwe remember ffe tuli ki empire. What is an empire? So these are complicated ebintu biri complicated empire iberamu bapirato bakaisari baherode olirida kati mushali kwebe akaisari tumunakutoa kule baherode notukana onagamba timuyina pate notukanga gojogamba tituyina pate toli comfortable kwesimbawo mupate yo naye si kyo kyokka nga pate yo kyamaani waayo aleeta omukyala n'aleeta muganda we
n'aleeta omukodomi n'aleeta omusanjuwe n'aleeta n'abaana b'abazzukulu be naga nti bano nabo bakulembeze n'aleeta n'omwana nga weerodiyu n'abajjukiza nti mwemwe ife tuli empire. So bw'obanga ebyo ye sisitimu mwoli Kateregga sisuubira nti olunaku nga wezukuse ku lunaku ku saidi entuufu ey'omubiri gwo osobola okugamba noga nti omanyi kakati tuli mu demokrasi kakati demokrasi atojera kakati tugenda. So n'olwekyo tasika esooka one ono gyageddeko is a clear definition of a problem. Nti bannabyabufuzi tudefininze bulungi problem ne tugitegeera nti what are we confronting. I think mwanga problem weri and kyekizibu kyenyina naawe to be very honest mbadde nkirowooza ko nnyo nendowooza ku mukyala wo nga nsiikira enseenene bintu bingi mwanga nyina okumusabira nyina okumusabira ate nkusabira kusinga nnyo nkusabira obeewo ebirala ne webireka nti eri gurupu mukulu Museveni gya manufacturing opposition because yo weeri yaji manufacturing oba ekimanyi oba tekimanyi ye leadinga ye kulembera mu narrative ye kulembera okunyumya okunyonyola ko Museveni ekute opposition engeri je ekute opposition ejikute nga teyagala kukiriza Kateregga kujoininga iyo Kateregga wajana naye bannanga mutwaba ko amwe tubamanyi mwe muri beri temujja batu mukwele wafuluma namugamba waze kutubega agende same narrative. I agree with you. Thinking may be a problem. Never they react wrongly because consistently wabadde bagamba nti focus yaffe eri yakulwana Museveni. Okay? Amama bovaayo tetulina problem. Besigye bovaayo tetulina problem. Ani we've supported Tinyefuza ani. Let me tell you, the ordinary person ayagala enkyukakyuka abadde very decent mu Uganda. Charles we bakudefining nga tuyagala enkyuka goba disappointing. Kyovula boyita abaana ku boda bagamba nti nemwe temutulyemu olukwe munanywera the ordinary person nomwita kagamba munanywera temutusale. So the problem is with the elite. Nti elite ate semogerere nsibamba nyonya yabagamba nti the elite nze Kateregga nzoga nti nze kati muwanga senga DP gamba nti tempagira Butambala then ndi mwangu nyoga nti ekye kibiina kibi nenga DP kyekoze Butampagira buki Butambala oba senga DP ganti ne kati go tufuze emyaka 10 members again tutatusobola kufuna yo omulala awo ino bavuma bali mome Bashiru tebategeera bali mu mawanga kati you see that is a problem. Problem tebakoze kugamba Charles olwalero nti kati ku examining after 10 years ngoro agamba mwanga gale musayekireke toyogede mazima mawo tumumujira kule sigamba by the way Charles you may classify people naye abantu abafiriridde Maud today beba muganti to examining tulabe performance yo by the abantu namayanja forget about me kidandala namanja twaliwamu ku program ku NB anze salio nabingamba agenda yemu no si agenda yemu two ona chogede tibwaba omutuse kiseera. This is not about me. It's not about you, Charles. Chiringa simba bene identifying gomuko takoze wano. Okay? Fena tugenda myaka 5 wano. Esawe tutusega simba ganeno tubereyo n'omwana owabiri iri abunafu bwaffe ogamba nti kakati myaka 2 we discussed it. You will discuss it. Twachi discuss it. Okay, sajja time etuse kati senga tufunayo omwana omulungi annyonnyola ensonga lwaki nzija buli lwa mukaaga ninzo ganti kakati mwanga ajja buli lwa mukaaga emirundi ebiri kanzije gumu ono muwomuki omukisa omwaganya. We all have to do it as natural. So never tutuka ku examination yeyo. Look at a party like NRM. Really very religious fellows. Do they have a party?
Museveni personal outfit lyatuka n'agamba nti kati secretary general n'alabika aba n'olugezi gaga oyo nze njo mulonda n'aba n'okubasasula personally he pays asasula as an individual n'asasula so tosobola kugamba no national conference ye yakyusa ebyo byonna katerega sikanya nakyo personally era sakanya nakyo naye kyakolebwa mu mateeka go generating agenda ya national council ekyo kikolebwa ekyo kikole nze sikanya nakyo naye kyakolebwa mu national delegates conference bwejje Kampala yeerisa yesuza ebyo biri mu bibiina byonna era ne mu 88 baŋŋamba sebo nga tonnagenda mu bulamu ati kaka information ne mu 88 Dr. Semogere nga bamusimbyeko Tiberio Okenyi babaziriyo bagamba bwe bawo Okenyi nga bajjako obote nga babakwasa allowance mu advance baziweereza ezaali zivudde Germany baziweereza abawagizi ba Semogerere baba Tiberio bepakira bwepakisi ebyo tewali atabikola buli muntu ayagala okwenyereza mu buyinza oba DP oba UPC atyabula twezimba bwezimbi tukyakula